ekiteekebwamu Tom Magambo Charles Twine yasirikanga ne bannamawulire tebakyamuwuliza. Wabula ekirangirira ekifulumiziddwa poliisi olwaleero tekiraze muntu mulala alondeddwa kudda mbigere bya Charles Twine okwogerera ekitongole kya poliisi ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango. Abasirikale 331 be balondeddwa n'abandi okukyusibwa okugenda mu bifo ebirala ng'abasinga ku bano be bamaliriza emisomo gyabwe omwezi oguwedde ku ttendekero lya poliisi erye bwe bajja. Abalala bakyusiddwa ye Dennis Tumuhimbise kaakano y'amyuka akulira poliisi enoonyereza ku buzzi bw'emisango CID ng'onazze mbigere bya Katopo Tumuhimbise ng'ono ye yalondeddwa okukulira poliisi erwanyisa okukusa ensimbi. Ofiso mulala alondeddwa ye Beita Cherimo alondeddwa okukulira ekitongole ekirwanyisa obufere mu byenfuna ate SSP Mark Odong yalondeddwa okukulira ekitebe ky'abambega abapoliisi ekya SIU ekisangibwa Kireka. SSP Bernard Muhumuza alondeddwa okukulira poliisi erwanyisa ebiragalalagala ng'onazze mbigere bya SP Tinkaza Rugaba. SSP Henry Mugumya abadde akulira ekitongole kya poliisi ekivunaanyizibwa ku by'okulonda n'emisango egy'ebyobufuzi kaakano y'akulira ekitongole kya poliisi ekikola ku misango emiruke. SP Patrick Onyango yamaliriza emisomo gye egyaliwo okumala omwaka mulamba kaakano azzeemu okulondebwa ng'omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano ate SP Mike Kasigire yali ku Kira Road ne Entebbe Police Station kaakano asindikiddwa mu disitulikiti y'ekikuube ng'omuduumizi wa poliisi mu kitundu ekyo. SP Cyrus Omara kaakano yavunaanyizibwa ku by'okwerinda ku ssettendekero wa Makerere. Poliisi emaliriza omulimu gw'okuyiikula ebifunfugu by'ekizimbe ekyagudde ne kibuutikira abantu mu bitundu by'e Makindye Ssaabagabo mu disitulikiti wa Kiso ng'abantu 11 be bajjiddwayo. Ku bantu bano bana be baluguzeemu obulamu ng'abasatu bafiiriddewo ate omu afiiridde mu ddwaliro nga abalala 7 bakyali malwaliro bakyafuna bujjanjabi. Kaline eno bwe yabadde egwa yakubiddemu ennyumba z'abatuuze ziwerako era abapangisa mu nnyumba zino be basinze okukosebwa mu mbeera eno. Poliisi yeekudde ekitundu kyonna wabula abatuuze bagitabukidde nga bagiranga okulawo okutaasa abantu bano ng'abatuuze balumiriza nti waliwo abafudde ekiziiro olw'obutadduukirirwa mu bwangu nnyo. Naye tulina okwennyamira kwa kika kya waggulu oba kunene nnyo. Olunaku lwaleero ennyumba yagudde ku ssaawa emu okuyambibwa tufunye fire brigade ng'abasirikale weebali tebasobodde kutuyamba ng'abantu babulijjo we basobodde okwekolamu omu. So kyakusaalirwa kinene nnyo. Tina ekizimbe sipiri we kibadde kiddukira tebadde mu mateeka. Kizimbe kino kizimbiddwa mu mwezi gumwa kyamyaliira esatu okudda waggulu. Tusuubira okuba nti kisoboka kyo inginiya oba municipal inspector yandibadde nga muntu alinga ekizimbe kyakula ku sipiri we kibadde kiddukira ne inginiya yennyini ow'ekizimbe. Tugenze otunulire engwa gyekiguddemu nti baakisembeza ne kigwa ne mu poloti yaakyo ekigira poloti endala mu bbanga. Naye ng'obuzibu bwe tusinza okusangana bwobune nti obuyambi okubyadda ne ku fire ne ku police headquarters tewali ne ku leeda gye mulaba olwaleero esondeddwa busondebwa okulaba ng'ejja okuyamba abantu abali wansi. Nti okuva ku poliisi tewali buyambi buvuddeyo kujjako ekimotoka kye balese ekya fire kitalina mulimu yadogo kyo. Amyuka omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luuka OSG agambye nti wadde ng'omulimu baagumaliriza ogw'okuyiikuula ekizimbe kino ebifunfugu by'ekizimbe ekyo wakyaliwo bye balina okwetegereza wansi w'ekizimbe naye nga kino baakukikola olunaku lw'enkya. Poliisi yaffe eyeekatwe nga eri n'abasirikale abataasa n'okuzikiza omuliro baddukiridde olunaku olwaleero endege kibutika awabadde embeera y'ekizimbe ekigudde ate nga kitegeerekese mu kugwa kwakyo kigwiridde ebizimbe ebirala bibiri ebibadde bikirira. Okunoonyereza okukyagenda mu maaso n'enteekateeka ez'okuba nti nno tugezaako okulaba nti nno tewali n'omu asigalidde wansi. Manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Ddembe lyo akutuusibwa ku Nana Herbal Mouthwash okukuuma akamwa ko nga kayonjo. Senyesa Nana Herbal Mouthwash ozizza amannyo okulwala okunyenyeera n'okuvaamu olusaayisaayi. Nana tumukomezaawo mu ccupa empya enyigiddwamu ekigambo nana wansi ne mu mbiriizi. Kakasa nti oyo alambiddwa bw'atyo gwe bakuguza asangibwa mu famasi ne supamaketi zonna yawandiisibwa National Drug Authority. Muchuzi mix akanzali akawembazo obuwomi obusukkulumu nga baline Sahara tangawizi tea amajani agawa chaiwo edekende.
kooti ejulirwamu erina obuyinza okulagira omusango gw'ebyokulonda okuddamu okuwulirwa nga munnamateeka Kasim Ssekalema bw'annyonnyola. Kooti ejulirwamu yo yaddembe mu kusalawo kwayo okusalawo okulagira kooti enkulu eddemu ewulire abajulizi mu musango gw'ebyokulonda ogwo era bawe ensalawo yaabwe nga esinzidde ku bujulizi obuleeteddwa mu kooti enjuyi zombi oba okusalawo nti ekitundu ekiriko embiranyi mu kalulu ako kiddibwemu baddemu abalonzi b'omu kitundu ekyo balonde omukiise waabwe omukulembeze waabwe era kooti ejulirwamu yaddemu okubeera nga mu nsalawo yaye ekakasa bukakasa ku babiri abali mu kuvuganya mu kooti ani mutufu yawangula okulonda era asanye okulembera abantu mu kitundu ekiriko embiranyi. Omusubuzi Hamisi Kigundu wa Kehamu Enterprises yefulidde mu kitinge mbazi n'addamu okulumiriza obwakabaka okwagala okumutwalako ettaka lyayita eririe erisangibwa ekigo lyagamba nti yaligula makubo matuufu okuva ku disitulikiti ye Wakiso. Kigundu bino abyogeredde ku ofiisi za minisitule y'ebyettaka mu Kampala bw'abadde awerekeddwako bannamateeka be abaamu emandi Kampala Advocates okusisinkana abakola ku kuwandiisa ettaka mu lukiiko olwayitiddwa ku nsonga eno ey'okusazaamu ebyapa bye yafuna ku ttaka eryo. Gye buvuddeko obwakabaka bwayimiriza Kigundu oyo eyali atandise okuzimba ekkubo erigenda ku ttaka eryo ng'obwakabaka bulumiriza nti ettaka eryo lyabwo era n'ebyapa Hamisi Kigundu by'alina yabifuna mu bukyamu. Abakulembeze mu district wa Kiso Kigundu jagamba nti ebyapa ebyo ebya freehold ku ttaka eryo baamwegaana dda era ne bategeeza nti n'ebiwandiiko ebyo byonna yabifuna mu bukyamu. Kaakana Hamisi Kigundu yapondooka mu mbeera eyo nakkiriza nti nakkiriza era n'ayogera mu lwatu nti ettaka lino alirekedde Kabaka era taliddamu kulisaalimbirako. Wabula olwaleero abakungu okuva mu bwakabaka beewuunyizza bwe basisinkanye Kigundu ne bannamateeka be nga bakulembeddwamu Fred Muwema nga balumiriza nti ettaka lirye era mu kiseera kino mu kiseera ng'obwakabaka buli mu nteekateeka ey'okusazaamu ebyapa bina ebiri ku ttaka eryo. Mu kiwandiiko bannamateeka ba Kigundu kye bawandiikidde akulira okuwandiisa ebyapa mu ggwanga bategeezezza nti ettaka eryogerwako lya Kigundu Hamisi era enteekateeka y'okusazaamu ebyapa byafunako esaana eyimirizibwe. Okuwuliriza ensonga zino okukyagenda mu maaso. Ekibiina ekitaba bannamakolero mu ggwanga Uganda Manufacturers Association kyagala gavumenti yakunekendeeze ku mutemwa gw'ensimbi kw'esinzira okusonyiwa bannamakolero emisolo kiyambeko kampuni za bannayuganda nazo okukulaakulana kubanga emisolo mingi gigiviirako okugwa nga tezinaweza na mwaka. Bannamakolero bano basinzidde mu kakiiko ka Paalamenti akalondoola ebyensimbi n'okuteekerateekera eggwanga gye babadde bagenze okuwa ebirowoozo byabwe ku nnongoosereza mu mateeka agafuga ebyemisolo. Gavumenti yayanjula ennongoosereza mu tteeka erya income tax nga guno gwe musolo gavumenti gwesolooza ku nnyingiza y'omuntu oba kampuni mweyagalira okusonyiwa omusolo guno eri abasigansimbi bannamakolero abatandisewo amakolero wano mu ggwanga. Okusinziira ku nnongoosereza zino abasigansimbi bannamakolero abagwira gavumenti yagala nti kampuni okusonyiwa omusolo ogwa capital nti gavumenti yagala okusonyiwa kampuni omusolo guno capital oba ensimbi ezentandikwa ziteekeddwa okuba nga zibalirirwamu obukadde bwa dola za America 3.5 bwe buwumbi bwa Uganda 12.4. Bannamakolero bannayuganda bagamba nti ensimbi zaabwe zibatandisa bizinesi oba capital zibanga ziba zitandikira ku bukadde bwa dola za America 5 nga bwe buwumbi nga 18. Ssentebe w'ekibiina kya bannamakolero ekya Uganda Manufacturers Association Deo Kayemba ayanjudde ekirowoozo nti ensimbi eza capital eziba zisookerwako eri bannamakolero abagwira zitandikire ku buwumbi bwa Uganda 3.5 naye nga bannamakolero abaakuno bo basonyiibwa emisolo nga batandikira ku capital wa buwumbi 7. Tubagamba nti bakendeezeeko abavudde ebweru babasabe million dola 10 naye ffe wano abawano kubanga ssente nzibu okufuna okutandika bizinesi batusabe milioni biri eza dola zo tuzisobola okukola naye biru gye bakoze bagamba nti olina okuinvestinga million dola 5 naye nga bw'olaba mu bintu bye tuteeka mu ssente kati ng'ebyobulimi ebyakola ebintu mu bintu byaffe wano ssente ezo ziba nyingi era omanyi oyinza okumpa ekintu ate ne onnemisiro kituukako kye tuba tubagamba nti bateeke ku ssente ze tusobola okutuukako. Wabula abaka tebakkaanyizza na bannamakolero bano bagambye nti eggwanga lifiirwa ensimbi mpitirivu mu nteekateeka y'okusonyiwa emisolo so nga ensimbi nnyingi ezeetaagibwa okuddukanya eggwanga.
Abaka bano bagamba nti government mu mwaka gw'ebyensimbi efiirwa trillioni 7 mu kusonyiwa emisolo. Bannamakolero bano era basabye gavumenti okusonyiwa emisolo eri abakola ebikozesebwa mu masomero okumala emyezi 6 kibayambe nabo okwebbulula kubanga emirimu gyabwe gibadde gyazingama okumala ebbanga lya myaka 2 amasomero gigamala nga maggale olw'ekirwadde kya COVID. Abakole ebitabo, abakole empapula badde batudde nabyo. Kati tubagamba nti yes okujjawo omusono mu East African region kirungi, ne tubadde tubagamba balindeke emyezi nga 6. Abantu bano basobola okutunda bye batereka nga amasomero ga kubanga amasomero ga katandika. Bamale bitunda then mu December tuguggyewo. Senkuru w'ekibiina kya Uganda Manufacturer Association Daniel Birungi abulidde abaka nti ebbeeyi y'ebintu ebikozesebwa mu bulamu bwa bulijjo okuli butto, sabbuuni n'ebirala okwekanama kivudde ku kampuni ezikola ebintu bino okubeera entono so nga babyetaaga bangi nnyo. Kaakana awadde gavumenti ya kuna magezi ekwatireko kampuni zineongezwa ettaka ery'obwereere eziwa amasannyalaze ku bbeeyi ensaamusaamu zigaziye emirimu gyazo zikole ebintu ebimala bannansi. Amawulire gebye mizanyo mu mawulire gafaga cha basafama nakutusibwako modernity amajana agalimwe dekende omuli agachi subi tangawizi ne vanilla wanywe de kachai ka modernity akawom gasange maduka ne supermarket zonna modernity your best choice. Ekibiina ekidduka nyompira mu Uganda ekya FUFA nga kikolaganira wamu n'ekibiina ekidduka nyompira mu bitundu by'obuvanjuba n'amasekati ga Africa ekya SEKAFA bakakasizza ensi 8 ezigenda okuvuganya mu mpaka eza SEKAFA Women's Championships ez'omwaka guno. Empaka zino zigenda kubeera wano mu Uganda mu kisaawe kya FUFA Technical Center Enjeru okuva nga 22 omwezi guno okutuuka nga 6 June. Yusufu Mosi SEKAFA Competitions Director agamye nti ng'oggyeeko abategesi aba Uganda abalala bagenda okuvuganya ye Burundi, Djibouti, Ethiopia, South Africa, Tanzania, Rwanda ne Zanzibar. Kenya nga be banaatamigwa b'empaka ezasembayo mu 2019 baakuba Tanzania goro 2 ku bwereere nga ku mulundi guno tebagenda kuvuganya mu mpaka zino oluvannyuma lwa FIFA okubateekako ekkoligo obuteetaba mu mpaka zonna olwa gavumenti mu nsi eyo okweyingiza ennyo mu zirukanya y'omupiira. Guno ogugenda kubeera mulundi gwakubiri nga Uganda eteekateeka empaka zino nga yasooka kuziteekateeka mu 2016. Uganda ne Burundi zigenda kweyambisa empaka zino okweteekerateekera empaka za Africa Women's Cup of Nations ezinaabeera e Morocco mu July w'omwaka guno. Ebyo nga biri bityo, omupiira oguzannyiddwa mu mpaka za University Football League 10 University eremaganye ne Uganda Christian University goolo 2-2 10 era empaka zino ziddamu enkya n'omupiira gumu nga Moni University egenda kutunka ne Mubuzi mu Arua ku 9:00 ez'olweggulo. Ate muri gye abinywera ya Uganda Premier Arua hirwe rumbi ya undu parako omwayo ejikubiddeyo goro 3 kubwerere ate nga Gaddafi ekubye Toro United goro 7 kubwerere jinja. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 7 noti 2 mukaga 99 33 7. Government ya Russia yewanye nti olwaliro Esitudde emizinga emirala n'egenda egiwandagaza mu kifo kya Ukrain webadde esinga okukweka ebyokulwanyisa ebyamaanyi mu kibuga ekiyitibwa Popasina. Russia yewanye nti emizinga gino gyeyongerezeddwa ku mizinga emirala 31 egyasoose okukubwa ku nkya ya leero mu bibuga bya Ukrain eby'enjawulo. Amawulire gano gafulumiziddwa ministry evunaanyizibwa ku nsonga z'ebyokwerinda mu nsi ya Russia nayo nga yo gavumenti ya Ukrain tennabaako kyeyogera. Mu mbeera y'emu, Russia yeewaanye olwaleero nti ekubye ennyonyi ennwanyi eya Ukrain eya Ukrainian SU 27 egikubidde mu kitundu eky'obuvanjuba bw'eggwanga ekya Luhansk ekitundu ekikaayanirwa mawanga kati gombi. Newankubadde kino Russia ekyogedde, Ukrain tennabaako kyeyanukula ku nsonga ezo. Agavudde mu kunoonyereza wano ku kyabasafama gaagano. Mu mawulire ag'empuna, abakungu bazabadde bagenze magombe bakomyewo kirinnya mutike, omufugo babadde banaatera okubulizaako ettaka bwazzengulu. Katembo ono abuutikidde ekyalo Lupayeke mu nsi ya Peru, omukyala omu ku basatu abaafiira mu kabenje ku ntandikwa ya ssabbiiti eno bw'akubye emyasa egy'okumuwukumu nga bamugalamizza mu nju ye y'olubeerera. Mukyala Rose Isabel
abadamaze enako sato kunsinga abakyaziika bannebe yagwana boku kabenje era polisi yeyambye okumujja mu sanduuke y'okumuzzaayo mu ddwaliro nga n'abadde basitudde sanduuke bataddeko njabala. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kanga malirize mbufunze. Obwakabaka bwa Buganda buwadde obweyamu nti bwakulwanirira ettaka ly'akasozi k'abayivu e Makerere okulijja ku bannakigwanyiza bali esenzezzaako ne beefuula abanene mu State House n'abamu okwefuula abakozi mu Bwakabaka. Ssaabaduumizi wa poliisi y'eggwanga John Martin Zokoti Ochola akoze enkyukakyuka mu basajja be alonze abadde ayogerera ekitongole kya poliisi ekinoonyereza ku buzibu emisango Charles Twine akulira ekitongole kya Paalamenti ekinoonyereza ku misango. Poliisi emaliriza omulimu gw'okuyiikula ebifunfugu by'ekizimbe ekyagudde ne kibuutikira abantu mu bitundu by'e Makindye Ssaabagabo mu disitulikiti wa Kiso ng'abantu 11 be bajjiddwayo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musasi Nsubuga agundegunda omuterega.